Ekitabo ky'Okuva essuula 1. Gano ge mannya g'abaana ba Isirayiri abaatuuka mu Misiri. Buli muntu n'ennyumba ye n'ajja awamu ne Yakobo. Lewubeeni, Simyoni, Leevi ne Yuda. Isakaali, Zebbulooni ne Benyamini. Ddaani ne Nafutaali, Gaadi ne Aseri. Abantu bonna abaava mu ntumbwe za Yakobo ne baba emyoyo 7, naye Yusufu yali ng'amaze okubeera mu Misiri. Yusufu n'afa ne baganda be bonna n'emirembe giri gyonna. Abaana ba Isirayiri ne bazaala ne beeyongera nnyo, ne baba bangi, ne baba b'amaanyi nnyo, ensi n'ejjula abo. Olw'omunaana, awo ne walya kabaka omuggya mu Misiri ataamanya Yusufu. N'abagamba abantu be nti, laba, abantu b'abaana ba Isirayiri bangi, b'amaanyi okusinga ffe. Kale tubasalire amagezi baleme okuba abangi. Olutalo bwe lulijja baleme okwegatta n'abalabe baffe okulwana naffe, okugolokoka okuva mu nsi. Kyebaava babateekako abakoza okubabonyaabonya n'emigugu. Ne bamuzimbira Falaawo ebibuga eby'amaterekero, Pisomu ne Lamusesi. Naye nga bwe beeyongera okubabonyaabonya, bwe batyo bwe beeyongera obungi n'okubuna. Ne banakuwala olw'abaana ba Isirayiri. Abamisiri ne babakoza emirimu abaana ba Isirayiri n'amaanyi, ne bakaayisa obulamu bwabwe mu buddu obuzibu okutegana n'ebbumba n'amatoffaali era n'obuddu bwonna obw'omu nsuku, obuddu bwonna bwe baabakoza n'amaanyi. Kabaka w'e Misiri n'abagamba abazaalisa Abaebbulaniya, erinnya ly'omu Sifira, erinnya ly'owookubiri Puuwa. N'ayogera nti, mubakola ng'abakazi Abaebbulaniya emirimu egy'obuzaalisa. Bwe mubalabanga nga bali ku ntebe, omwana bw'abanga ow'obulenzi mumuttanga, naye bw'abanga ow'obuwala abeeranga mulamu. Naye abazaalisa ne bamutya Katonda, so tebaakola nga bwe baalagirwa kabaka w'e Misiri, naye baabakuuma abaana ab'obulenzi nga balamu. Kabaka w'e Misiri n'abayita abazaalisa n'abagamba nti, kiki ekibakoza ekigambo ekyo ne mubakuuma abaana ab'obulenzi nga balamu? 19 abazaalisa ne bamugamba Falaawo nti, kubanga abakazi Abaebbulaniya tebali ng'abakazi Abamisiri, kubanga balamu. Abazaalisa bwe bagendera okubatuukirako nga bamaze okuzaala 20, Katonda n'akola bulungi abazaalisa, abantu ne baba bangi, ne baba b'amaanyi nnyo. Awo kubanga abazaalisa baatya Katonda, n'abawa abaana. Falaawo n'alagira abantu be bonna, n'ayogera nti, buli mulenzi alizaalibwa mumusuulanga mu mugga, buli muwala mumulekanga.